Chino, chirekawa aba oppositioni, anti njogira eriko, oba ingombo eriko, labisa natera kumurundi guno. Tukulete denatera mwana muwala Sheebah Kalungi, okosako ne mwana muwala Spice Diana. Ngabano no nyesongi sinze okubanga atere ya tekirira, okuvira dala kusonga zebaba deko, olunaku olwaleero. Spice Diana ne Sheebah Kalungi, ngokosako na Bayimbi, abalala abamanyi omuli Lydia Jasmine, Eddie Kenzo, Fik Famaika, okosako Palaso, Bebe Cool, banji nyonyonyonyo, nyini dala abegati denatera olunaku olwaleero. Mo chibine chimanyikidwa nga UMF, Uganda Musician Federation. Nga kino nno kirina enamba y'abayimbi bangi nnyonyo nnyini ddala abakulira era nga abagenda maso n'okubanga bakiddukanya. Olunaku olwaleero okusinziira ku promoter Balam Barugahara ategeezezza n'agamba nti mwana muwala Sheebah Kalungi ye first vice president wa federation yeno. Okosaako ne Palaso n'abeera second vice president, oateera mwana muwala Juliana Kanyomozi n'abeera vice president owookusatu. Enono si y'ensonga, wabula ensonga eri enkulu mu gye tufunyeemu nti emabegako Sheebah Kalungi ne mwana muwala amanyikiddwa nga Spice Diana babaddemu ne gye tuwandiise nga beef oba olutalo romanyi okukubagana okuyombagana olw'ensonga ezimu oba endala. Atujukireko katini Sheebah Kalungi yagenda maso nabanga avumirira ekikolwa Spice Diana kye yakola eky'okusiba omuyimbi amanyikiddwa nga Rita Hall the dancehall, wano yamusiba era manager ya agenda maso nabanga atera mugalira kulwe ensonga ezimu ezabaawo ku show ya Spice Diana oba concert ya Spice Diana. Kino nno kyagenda maso ne kiwanvuya ni kireetawo embeera ya digitali nnungi wakati wa Sheebah ne Spice Diana okosaako n'abantu abamu abawagizi baabwe. Spice Diana agenda maso na revealing nga ye bwanyiga left kuba yanyiga left n'alekulira okufollowinga mwana muwala Sheebah. Bado ne Sheebah n'agenda maso na replying. Rero mwana muwala Sheebah yakiragako nti ngati watachi nako obuzibu era ye n'agenda maso n'alaga nti obukulu bwe bumatalinga okusinga ezo entalo ez'enkoko oba chicken fights. Bado n'agenda maso na vola Spice Diana. Kino nno teyakote kya komoko yagenda maso na clarifyinga yanabagamba nti ye tabangako mukwano gwa Spice Diana era tamwetaaga obeera tamwagala. Wabula ensonga enkulu olunaku olwaleero ke katambi kano akagenda maso n'okusaasaana ku mitimbagano oluvannyuma lw'okujaguza mu federation eno gye babadde bakuriyetinzeewo. Kyalaze nga mwana muwala Sheebah Kalungi ne mwana muwala Spice Diana atera abazemu ne bareunitinga oba ne baddamu ne bakolagana oluvannyuma lw'okuwulira ennyimba ez'enjawulo omuli Simple Man nga mwana muwala Sheebah alimu kuluzinirako. Ngaragira data ina buzibu okosaako n'oluyimba olumanyikiddwa nga nkujjukira lwa Sheebah nga mwana muwala Spice Diana naye ali mu kulubiibizaako. Kino nno kyalagidde ddala nti waliwo enkolagana na teera yagenze maso n'okunywezebwa okosaako n'okujjawo entalo ziri ezabadde zigenda maso. Bagenze maso ne bazina mu ssanyu mwabaddeko mwana wa Karu Nantongo, mwabaddeko mukyala amanyikiddwa nga na mchana amanyikiddwa nga Chance Nolubega okosaako ne Lydia Jasmine n'abakyala bangi banono nga badde bali mu kitwandisenga ka after party ka federation ya bwene ya music. A federation ya bwene ya music elimu ababede bangi omuli Balam Barugahara era ng'ono akwataganira wamu ne mwana mulenzi Jeno Salim Salwa musajja mukuru Jeno Salim Sale okosaako n'omukyala amanyikiddwa nga Esther Akampumuza. Banonno baina projects nyingi ze batambuza okwekuli ne MK project obaje tuhandise MK movement ya Muhozi Kaine Rugaba era nga mwana mulenzi Balam tumumanyiko bingi nyinyi y'omuku bantu ba promoter abasembedde nnyo mukulembeze eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okosaako ne First Family okubanga agikwasaganyizaako emirimu egy'enjawulo. Balamu yagenze maso n'akakasa abayimbi n'abagamba nti kino ekibiina kyabwe kigenda maaso nnyonyo nnyini ddala okubanga kikulaakulana era tekigenda kudda mabega ng'ebiina bino ebya bulijjo bibadde era yagenze maaso n'abakakasa nti kyonga kyo kirimu omulamwa era kigenda kubanga kyongera okuwa ettutumu music industry eye Uganda. Thank you.
Regular.